Eh mbade nyumye ya sexy neganti emu ku moto kazi za alina kubaga baine moto kanyinji na emu kuzalina eraga manti moto kazi nazije mu ndongo azexo yenyewe sente azije mu ndongo kaundo ya black ilikunamba impya pepya mu kwe ebyanjanje UBN jideko gang gang aha kakati rasto yenyewe era ekivudu tuchi jukira cha ina kuzowe ground last year achari na amani abantu bwe bagamba naye yagamba yafunamu gwenga alpha times yafuna abamu mala bwe bali abantu be however ngo mtu yenata gwa mumanyi yatugani this year they are just yet to confirm dates to genda ku cricket over. We are shutting down cricket over like nobody else. Oyo mwana wani toba ina connections gali wagala kujira zowi yatuli yatujira kati tugenda Lugogo cricket over Lugogo je tugenda bera chitu cha mental health federation chediko yaga manti just federation yagala ku owninga bo owning zibintu abantu batandika dokole ebintu ebyo federation ndoza ye agadde kuogeranga olio mami owa uma Jeff federation chesinze uma ku making a noise so yaga manti barbo just bagala bwagaze kulaga mandu nti bakola na ebintu babitandika nti edapo ogena no tuza abakuru eno babuza mental health chechi baiza no butakuwa reasoning baiza no butakuwa answer ntufu ye mkuru zexoyo na aga anti ideologies abwezo na bakopa ebintu byonna tebali original bakopa bikope era takiririza mu bukulembeze bwa Eddie Kenzo agamba ideologies ze zonna yenga yomu bayinza okuba ba blood na ye ekikwatagana n'obukulembeze ali kuwolana. Why do you think Zex takiririza mu Kenzo gwenga anti ya agambye ideology eza Kenzo era agamba nti basobola okusigalanga ba blood eno ndeta sobola kukiririza mu bukulembeze tewali wonsonga ndala yonna esobola ensonga endala eyinza okubaawo yeyo okuba ffe gye twalowoozezza ono omwana blood nnyo wa Bobby Wine father ateno Kenzo ebikwatagana ne Bobby Wine si muntu wenyo so bakula mu federation because fenna tuchimanyi fenna that why tulabye openly nga principal vayo nga federation yajisamu egali so butula principal nga yisamu egali ate abalinga ba disciples be ate basobola muvamu ate kujiwagira on the other hand so zendo za ntibino byonna naera na era mutufu mu nsonga ye asobola ero kusigala kuchiche nti dala blood na ye obukulembeze sibukiriza musobola kitwalira awo singa zex muyala iwandi mulabye yo nadalanga amajagajja wosobola just signing abu signings wali ni bakuwayo usosobola no baluma singa byali bye bitonga bya signinga singa kati stali mukuyomba ati kati yali tayagala ku signinga agala muwa buwi agala muwa buya stegere wo kubanti ba blood stegere naye ndoza munti singa oyo mwana muyala nadalanga staina mmorokezo zimugambye nti zavuga ndoza munti yali badage na yeyo kitegera ava piece afunyo mukiso gwanukula ogwanukula mudra mudra yavayo waliyo yagamba nti ava piece just amanyi just kunyenya chensuti okitegera kakati lera amuze ayogere chintu echo mudra yachogera yachogera era no mwana amuze mu namugamba nti ah yamanyi byakuyimba ndokunyenye chensuti mami wini wa mami ya manye ebintu ebyokunyenye chensuti kuba agamba nti oli muzinyi ye muyimba aha na yao nzawe singo kwagalia njagala babere uko kabifu wana abera uko kabifu abana bagya kasparkinga creativity ya ndabere roko ya poti yao we babade begudde ko kumacha mudra badage na ne wini wa mami ku Nairobi Kenya bada inayo performance jagenda okola yatambude na wini wa mami ngira badajja akola mu performance za dakola wano mu Kampala so ko ya poti yao besanze ndabi ava peace nga geza ko kubanga kwatagana ne mudra ne be haginga awo ne wini wa mami jamu wadde ya brothers and wini wa reaction ya wini wa mami nze wedda gwendi Kenya nyinyo kyagadde takali mmere yefula passport yefude busy eh yetambonze ko ngenzo okulaba nga abulawo Aba dikini na anyirira omwana anyirira okufa ani aba kati za chenevu za kurachi banyiriranga we bati ava eh
umwala wakucha wakati tola banti uinzo tani kumbira angu mudibago gamba alibulas na ya kucha wu anaezi sina x1 obugoye buatani kubuku toine x1 nyirida unyirida unyirida ankurina just go unyiga unyiza kori mbemanyi nga nyirida x1 alfa ye isako Ah, gua bantu bangu ba mani. So gua abadiari, hey. Aika gua kunyirira na yeye. Wakubwa njia uliwo. Simaji wa bantu ba ya ukanamburunji. What stories zizi zistuka chuka. Tero ava piece wa gamanti na vewa mudu ramburunji. Na waitawe miezi ebili. Atina jeno mui yanga gamba. Ha, mudu ya lita inaburunji sente. So ula kutambuza andongo. Ne mudu ya njine vigambu ya data ambuli ya konti. Tuatula kumachane tugama nti ah genda kukaria yetu inawe tukango yinojine jerevating agende wa GFT wa singa kumu chineche henze boy waliumu wala gotu kako na kuchawa nukiri zanti anchaye afuneyo hawa lala kumaka tuotunulida hawa peace man anywa manji atono mwana achaye hiba aina karia aina achie singa dreams zeo chite gira nze ntuke chisera ne understanding saidi ya mudra umutu umuleka Nadala nga afunye omuntu agendo muongezayo case in point jakugamba anti GFT wa mwalika GFT wa inenge jakola chi jatambuze ekintu che bayina no luyimbo oluyimba lwagamba anti thick gaza alina mu mukono thick gaza said ya thick gaza agamba anti luyimba rwa luyimba rwa kitegera aba piece wo mubuza anti oluyimbo olumanyi ne right omumanyi agamba anti tamumanyi amwera bidde amwera bidde naye tusobola kwera bila muntu ekyo kikulaga kituzayo kituze tubagamba anti GFT woyo ayine ngeri ya kufula dami buli kimwa akikolera akikolera agenda okukuta nga tomanyi bintu bwe bitambula nze ndoza muntu kya mulekedde kya li takiriza shiba nyo kukikola kino ekyo kukola interviews zali mukola kat right now because ye yamuleka akole interviews naye agenda mule mazamuko ndoza because kati right now wapanga ne songwriter akuwandikidde oluyimba olupya nga tomumanyi kati waba akugobye oba agenda bijja but still ne kugundi ne ku Mr. G Mr. G agamba nti aine ekivvulu ngera bwe mbadde mbagambyeko sorry Mr. Zexi aine ekivvulu then aina album okuli ne navio aina ko ne Dr. Jesus Kamene tujja kwera bila ntino ye album ye wedde era yakola ko kone kamiri so atera omugenda ne kubayimbi bali nako ye Mr. G from Jamaica however asagiridde abagama bwe bambuza connection ya zije wa mukusagirira yagambye Kenzo naye mazena achi clarify nga nagamba aneda Kenzo walimba densa ya Bobby Wine ne Cindy yes neze loza munde ngeri ya ina album wali album ya full miji miaka umwako gogwede nyimbo basa tumobili the hatchulies yes ndoza munte muyigiriza okubera nga solo maneuvering all the waves kat right now because kat wabanga abadde ne album eko nyimba abiri nokusoba kat right now ino kutanga 13 kitegera yeah 13 right now ino kuto album onge iko nge nyimba musaba as pushing bulungi nyo kitegera album ya muyamba koko kuba ne banga watu kidengo hizo gamba ali drought abadde jana akwata kunyinde zali kwa albumu nazikomyao nazipushing nazikoira video kwa kwalo limba ra winino ajoro yakomyao ram kwa lero mwako gwede so ino banga na yeye inabi yamukoledde hizo bade yamletede ne ka center ku streaming platforms ngazifunye mu ko ka center yekudi master ravude ku Shades of Kampala na tugenda kao ku Supremacy wa Jeno Fijita we na kulabye era pate yade kwati de dala bulungi buli lwakusatu abayo na abayimbi abenja olone live band Augustine abera wonga chintu achikwasaganya Nolo kusatu wakola yonga chikuwasa ganya. So, Lil Pazo, ndi happy nyonyo for Lil Pazo. Haba ntuwade ba writing off. Nga wagamba ha, one hit wonder. Ne mabega we yafuna uburado wali wali bumu tuwala. Na bantu wade ni wa msonde la kasente. Kira kwa wabwelele, kwa wabiyadala. Kubanga katira kugamba, ayimbira wabwelele. Mr. Keza yakola anga kubye gendo gule moroka. Zari mkuda mkola. Wabaya sobo de okokubo uluimba nge nkudi. Uluimba ulumu booking isi za uli wamu. Mba njogina na iwa nukusima ngamba ha blood. Ndiye no mtu kula kuboda na genze kuyimbi la bantu. Ndiye wa nontambu demu. Ndiye wa nontambu demu. Eda echivuru haine echivuru chiba ite nkudi. Echigenda bacha na kubiri. Uwa. Ayagala chitegeka kurugudo remiti ya nero. Ya nibanga agenda kuforest parka wetuwa yao. Echivuru chao kana kone festival ba.
like because ya gamba ikaina pela festival anti rich for the festival echivulo chigata byonna byonna festival ne echivulo one day byonna byonna byebi muso agenda bere yo era agamenti chintu chivulo chigenda bacha abantu bakulu ndi omalo kuzina enkudi munsiko ngokoma wana ku staging abayimbi abamba kusanyusa sanyusamu ne chidala cha gambe konti gravity omuntu jada balide ko sente banga dene nyonyonyo mweze nyimba ze zokwe picha anayi nenene naye kati market ya jirumbi atenga tula strategy abaji akozesa etandi somukole antikati ayina hit songo buli kimu ekiri necha video yo kwanti olimba telunafuna video muagira kwata ina cha manyo cha agenda tulaga mu video ndabeka abasajja abakuba nyimba neziba ne audio wakabye nyenyenyo nebagala okufambolingo okutuwa video nebochezza o video ngate matching na luyimba nalabine ya John Black olimba la commando ngolubadde lukubye bulungi nyo ku radio lukola bulungi najja na tuwa video je tubadde trusted subira anti esobola okufana na bwetu so okay. Echo labanga idea ya manya tambulira awo festival jagala okola ayagala kopa nyegenyege kuba ayagala tutwala mu kibi bakwanze nze personal si tuwagira na chogedde konti jabanga nyegenyege oyagala ategekewa echo kutika unawa ayagala ategekewa na ina kwebiri pacho wagira paso eno tune ya kuziza waguru tokola ate kigenda kukusa ena kwebiri bino babadde byakusaba bwe ebintu ebisinga bibi anti mukusagirira mu mulimo omuntu amala na muwagira muni mwa basobola kujja bano bayi witness basobola mugamba ndi aha blaza genda tukudu sija musudia naye kenyini bila magezi bomu wadde banga chimani otunulya ku bantu abadde bajja bakole bivule bibadde bisukka mu nako olumo ngoje ko zinyegenyegeze zigunde zibadde zigende wale bibadde bitera obutakola bulungi waba olu nako fakiru bano nako lumuru eri kola waba nako olusoka obo olugala wo bazigende kola jagala ebintu bibya kusagira agamba festival edi priceless nja osobola teka ko price tag jokola chi joyagala eh achali mukusagira achali funa ebya dala jagala kwe kulili lili puzzle we have a visa kone 6 inch ko mibiranjiranje obera bireko that abayimbi banje nyo na dala bana abakaba tubagala wano ku live anti kati wano live band yegendo kwa ulenya abayimbi ne bawana bi cause bageto yute nakuzino mana bekuba mukwe kuba abamu berumya ne bagena no buvune obwoluberera abalala ne bafa the mirror of the society artists tuli mugezako okubaira nga twembakinga ku stopping the violence in all the ghettos man ate waliwo endala gyendeseeyo combatable era baba ino okwogera kati babantu twabalekera bobo ogere bye baagala kubaka ne bobi bwabanga yajimpade kiki naye amuwe emotoka eyange eino kubala ngoli ajiraba koza inspire a lot most especially abato abakulu nebenzirako nabanzirako so aba ino kula emotoka yanga yeyo ojirabe nawe yene ya bulijo na yenga si ya bulijo mu business eno jenkole ya music banange era mwebale nyo kubanzo kubale batani ko kumpagira mujukira we nali mfanana kati netegereza bafani bange basaze cricket over but we are soon sorting out the dates and it's going to be fire tuli mu connecting na promoters banje nyo ne ba managers banje nyo bano bagai bo ba copycat these are all ideologies is already ziri mu going on in the ghetto bagala kuga mambo we bazikola chi you ask them what is mental health omubuze what is your mental status golinga kama mambo we basoso chikolao eno federation yesoseo era walo federation nabo bakopa federation ni bataka federation sino gobana abuja but ideologies eziri ku table tezina wezi ntwalanga artist tezina wezi twala artist adako ani noni yani nze bambuza ku interview ne mugamba ogamba banene abakaba cause bonna bali njaba kumenyera no siboka menya manya they are really talented artists and I really respect their art and I really embrace like their art but baino kuongera mu kubintu ebimu baino kujaba nebuze ko by the way katiteka music wa unknown ni wanono tekene wano wange tutaandika cause music ya ino kuongera let the music talk ya binji nyonyo I've been working with Dr. Jose Chameleon we have like a duo album that is coming out I have an album with songs Ziriko Navio I have albums with artists around like Mr. G Kenzo Yampa Kenoction yeyo
Mbade nkulimba connection ya gundi Mr. Jikenzo siye ya jimpa Omanyi na ya inzo kude na gamba ya gambe zenda mwa connection Ochitegela Sirina sinamfuna na msingi Nchari mkuguma banchawa Neba na yomu tatu uleko Neba na ya kabina kange Okuko wako ange Atena likusho So I was tired Just it was a coincidence Tino ranzango rede ntula And it looked like you know Like omuntu achuka and you know ate waliwo bad energy and in fact no rimba lunyumira really nice yeah really very nice ate ze nimuyimbi three dance so yeah like a dance walino ku performinga kuzina carnival na yeto wajja kantu walo kwetonda kwange baiza we nali kiboga nageza ako no navuge moto kana bigana utulone tunsalira ke na mayumba nengabo mwana waye tujukube ekiguo ngobudde bugenze flora yangamba tugaddewo nga sikyasobola nenemererwa naye mbetondera bambi olwobutasobola kuba bulijjo fumba nenga atete babiyagala kirabika bino babiwulidde nkudi festival mujje tuzinire mu weema weema zimanyi camping tent mugwo gundi emyezi ebiri okuva kati mukasikosiko twagala mu kibirabira kuba abantu bangenze bwe mbankola ebintu byange mbabuuza nnyo bangambye runnabe totuteeka ffe tuli bantu bakulu tetuli baana bato tuteeke ewantu we tugenda okwenalizaako ennaku nedda tuliwo okuyimbira abantu tetuyimba kunoonya ssente anze mbaddengayo nze nolowooza ebyokuyimba bindya nnyo muganda wange era abeereeyo nannoomera olwakayimba kennakubyeze musekerera tetebindya buladi nze mbeera byange gwe tonabanga nze mbeera mu life yange tebindya nnyo sepala udagonda byeko neggaali nze ndi muntu w'abantu sagala nakumpita serebo nze ndi muntu wa bulijjo lunnabe waabwe ebyokuyimba tebindya nnyo oyezexhkumi birangirangi riri pazo sako ne ava psh ava kyoga ekituufu kiriira baaba nakyo ki ava naye olw'omukaaga oliwa olw'omukaaga this saturday ogenda lusalameka ngenda nawe atisanga mmeka kubanze ngenda after flex tugenda sawa kati bwe tuba tugenda fenna kusamsamu soko joano ku flex kuba awali wali nina ava ne Rachel Ray soko so kati agenda londa kani ko ya manyi wali ebintu byino mugambo agano a sinze anti kati anti jangu lira yajja kati right now wa booking interview stegera na haya galanyo kwambala zino zibuto ezikomeni Ariko kutulawe ku transport. Eh so kemugambe, ajega. Ajega taina. Ayambaleko nebuno busomi nono. Tulabe ku maso. Eh we sirikire. Na pia yabikola te walabika. Yezira ye. Ofuna muchi mukulaba maso. Aha. Stress mwana wange mbera ne stress nyinyi nyo ku mutwe ku. Nze ku Yala katanguli bobude kuyomupira ne yala. Yale genda ne kunyiga nsi ne kuwetira kikona. Kati buluwenda buluwenda ba brown tie. Brown tie inakoma inakoma jira bakwata sobola kujie kujibu kuba nayo. Cho kisufu yacho bola kugambi. Cho bola era one wanaja wane. Sigenda kubera anti mujjamu. Che ajako omuntu wakoma wakwata. Era kasabboni kajja kutta. Tuso bubaka bwagi. Ndi omwana oyo alekero kwambala ebyo njagala oje wano nada omwana wa zengena mugambe ekyo kwambala kyo nambi alfa ni bachali bange mwenna omuntu wabanga ina transporting nga wakabi nabira ne abamu nga yakabi omuleka ne yetaya fevi fevi tujja ko stress ense tutwala yala nenga stola bakutisambye eche yes ense kutwala wa witness eh si nenge tujja kutwala mune kwetera ke kona we eh ne kulola bakuchi